Yoksi mulia chikulu primary school chisasi Nova jaga nzi loko chitobu nje vigezo Vechino chio msambo Esi mulia tu zawe za namba bini kakubano Ana baiti dimdeli soka Atiba bini mulia kubiri Tuatu za makumi ana mwaba bili Tosobo dokufuna kwa first grades ana Ngera Bana bana bafune first grades Tuina kaba ana basatu Kaba ina obone rukutano Nabana abalala basatu ngabaino obonero mukaga Mulongo wa somalom director wesimene yebaziza basumise nabayize olokolo muri munene ikiyamba bizo kuyita tusobot de okulaba anti kukoragana wamu ne team ya fe wamu ne body ya fe okusobola okulaba nga tukola giza utusezeze mulabiyeko kale no recho mwabaki aliyebweweyo tokuma mwana mulete mujette seganye semwanga badiro mukuru wesimene yagamye ndikibayambye okolo bulungi basemesa kosa Na wasa dokulira wa momu. Nebaza abasomesa kubanga omulimu guno tegukole wa muntu omu. Tukulira wa munga chikuru family. Tuwe wa magezi okulaba nti abayizi baffe bakola ki bakola bulungi. Lutaya chiza bunanzi wa kubyenjigiriza simye. Abasa dokulira wa feze mbude chiyambi abayizi. Nebajita. Yani nsaba bazadde bannange abali ebweru abwetolodde kisaasi wonna wonna mutwongere abaana wano ku kikulu primary school wano kulinda gati kubanga ffe fumbiro tufu mulonga tu Isaac wasikanya byensimi naye alikubya alambuludde twatikawo computer lab abaana bano tubajje wansi nga bamanyi ekintu kya technology amu kubaze twagira kuno basimi katonda olokwasa okuyita obuloje nafunye points 5 ya nebaza Allah Rachel. Era mfune obumore n'okukaga. Nga nsomera ku primary school antinda gate.